Essula ya 24. Mukama n'agamba Musa nti lagira abaana ba Isirayiri bakuleetera amafuta amalungi aga zeyituuni amakubo olw'ettabaaza okwasanga ettabaaza olutata. Ebweru w'eggigi ery'obujulirwa mu weema ey'okusinkanirangamu Alooni w'anaagirongooserezanga okusooka akawungeezi okutuusa enkya mu maaso ga Mukama olutata. Linaabanga tteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna. Ettabaaza anaazirongooserezanga ku kikondo ekirongoofu mu maaso ga Mukama olutata. Era onoddiranga obutto obulungi n'oggyamu emigaati 12 emyokye, ebitundu 2 eby'ekkumi ebya efa binaabanga mu mugaati gumu, era onoogiteekanga embu 2 buli lubu 6 ku mmeeza ennongoofu mu maaso ga Mukama. Era onooteekanga omugavu omulongoofu ku buli lubu gubeerenga ekijjukizo eri emigaati ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. Buli Ssabbiiti anaagitegekanga mu maaso ga Mukama olutata. Y'endagaano eteriggwaawo ku lw'abaana ba Isirayiri, era ginaabanga gya Alooni ne batabani be, era banaagiriiranga mu kifo ekitukuvu, kubanga mitukuvu nnyo gyali ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro olw'etteeka eritaliggwaawo. Awo mutabani w'omukazi Omuyisirayiri kitaawe mu Misiri n'afuluma n'agenda mu baana ba Isirayiri. Mutabani w'omukazi Omuyisirayiri n'omusajja wa Isirayiri ne bawakanira mu lusiisira. Mutabani w'omukazi Omuyisirayiri n'avvoola erinnya n'akolima. Ne bamuleetera Musa, ne nnyina erinnya lye Seromisi muwala wa Dibuli ow'omu kika kya Ddaani. Ne bamusiba balyoke babuulirwe mu kamwa ka Mukama. Mukama n'agamba Musa nti, oyo akolimye mu mufulumye ebweru w'olusiisira. N'abo bonna abamuwulidde bateeke emikono gyabwe ku mutwe gwe, ekibiina kyonna kimukuba amayinja. Era onoogamba abaana ba Isirayiri nti buli anaakolimiranga Katonda we anaabangako ekibi kye. N'oyo anavvoolanga erinnya lya Mukama talemanga kuttibwa, ekibiina kyonna tekiremanga kumukuba mayinja. Omugenyi naye era n'enzaalwa bw'anaavvoolanga erinnya lya Mukama anattibwanga. N'oyo anaakubanga omuntu yenna n'amutta talemanga kuttibwa, n'oyo anaakubanga ensolo n'agitta anaagiriwanga. Obulamu olw'obulamu, era omuntu bw'anaalemazanga muliraanwa we nga bw'akoze bw'anaakolebwanga bw'atyo. Ekinuubule olw'ekinuubule, eriiso olw'eriiso, erinnyo olw'erinnyo, nga bw'alemazizza omuntu bw'anaasasulibwanga bw'atyo. N'oyo anattanga ensolo anaagiriwanga, n'oyo anattanga omuntu anattibwanga. Munaabanga n'etteeka limu eri omugenyi era n'enzaalwa, kubanga nze Mukama Katonda wammwe. Awo Musa n'agamba abaana ba Isirayiri, oyo eyakolima ne bamufulumya ebweru w'olusiisira ne bamukuba amayinja. Abaana ba Isirayiri ne bakola nga Mukama bwe yalagira Musa.